Musinguzi ng'ono abadde maneja ku ffaamu ya kitaawe RPC wa Wamala Region Enock Abaine y'avudde mu mbeera n'abaka ejjambiya olwo n'alyoka atemaatema munne era olumalirizza n'abinnyika mu nsuwa. Kigambibwa nti ababiri bano baafunye obutategeeragana ekiro ky'eggulo ku mulimu. Okusinziira ku batuuze ku kyalo kino, ekyaggye Musinguzi mu mbeera tebannaba kukitegeera naye ng'era bategeezezza nti ono baludde nga balwanagana kko n'okwejjirangayo amafumu. Abatuuze bagamba nti mu kiro baalabye Musinguzi adduka ne bamubuuza ogubadde n'abategeeza nti munnaabwe alabika alwadde naye bugenze okukya basanze mulambo. Bakubye mukube yamukubye akatayimbwa omwami we gwe bayita Musinguzi abadde manija wamuno mu faamu. Nempulira enduulu kati bwempulidde enduulu nengamba kiki ekiri mu faamu nenzijja era bwenzize okutuuka wali nensingana Musinguzi abadde akola nga maneja wa nagamba bamufaamu banzise nemugamba ate bakusse batya nagamba laba olubale naye ndaba ddala nga aliko olubale nenzija naye nagamba guno tugende mufaamu tugende mufaamu naye nga ntugende nenzija nentuuka wano ntuuse wano nensanga nga ono omufu nga yeebase wali. Twogeddeko ne taata wa Musinguzi RPC Enock Abayine n'akakasa ensonga eno. Eri n'omutayimbwa munene n'agukuba munne wano kati munne n'adduka nga yeebuusa n'agwa mu nju we yagudde teyavuddewo kati bamaze awo ne beebaka omusinguzi n'agenda ne yeebaka mu kali akayumba bwe yeebase mu kali akayumba nange ne nkwata ekkubo nkolaki ne ŋŋenda ewange kati otuuse ewange mbadde nakatuuka kumpi katuukayo bwenti nakomawo ono najja nagamba nti naye omuntu olowooza tafudde. Wabula era atutegeezezza nti bakoze kyonna ekisoboka okukwata Musinguzi era embuga z'amateeka zigenda kulamula. Poliisi e Mubende etutte omulambo mu ggwanika nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.